Mundu ezzeemu okuvuga despite of the cease fire agreement gye buvuddeko eyagenda maaso n'okulabika nti oba oliawo eragirwa egenda maaso n'okulabika nti ebeerawo. Abakambwe ba M23 balangira cease fire. Amawanga ag'omukago ogw'amaserengeta ga Africa n'obuvanjuba bwa Africa, East Africa, ne batula e Dar es Salaam ku Lwomukaga sabbiiti ewedde, nabo ne balagira ne balagira ba military chiefs, baduumizi b'amagye ag'eggwanga erya Congo kosa ekibinja ekya M23 ogenda maaso n'okulabika nti bateeka wansi emundu, era ne babaako resolutions ze bagenda maaso n'okulabika nti oba oliawo bayisa. Kakati newankubadde nga kyali bwe kityo, emundu ezzeemu okuvuga obuteddiza munda mu ggwanga eriyitibwa erya eggwanga eriyitibwa erya DR Congo. Okulwanagana akaseera kano kumaze okuddamu getufuna okuva mu kibuga ekiyitibwa Bukavu, maserengeta ga provinsi gye bayita South Kivu, eggwanga erya DR Congo, gategeeza nti emundu evuga obuteddiza, Armed Forces of the Democratic Republic of Congo, FARDC forces, bagenze maaso n'okuleka nti bazzeemu okubikula akabaati nga bwe tugenda maaso n'okulabika nti tubitegeera. Abasajja bayitibwa ba M23 nabo tebasaaga, tobanyigira mu nnoga. M23 nabo olulengedde FARDC forces, kigamba okuba nti kuliko n'amagye ag'eggwanga eritibwa erya Burundi, bagenda maaso n'okulabika nti bakola counter attack ku positions ez'abasajja ba M23 ze bawamba munda mu ggwanga lino. M23 olubitegedde ne bagamba nti emundu tuzirina, nga bwe twawamba Goma tusobola okuwamba ebitundu ebirala. Era M23 basitukiddemu nabo ne bongera okukekeza ennyago okukakkananga tawuni gye bayita Ihusi bagiwambye. M23 bawambye tawuni endala eyitibwa Ihusi, akaseera kano eri mu kkubo eribatuusa mu kibuga ekiyitibwa Bukavu. Ekibuga ekiyitibwa Bukavu, South Kivu Province, waliwo tawuni gyosookerako gye bayita Ihusi, abasajja bagiwambye ba M23, FARDC forces, nga bwe mbategeeza nti balaunchinze counter attacks okuregaininga control eya key positions wakati munda mu kitundu ekyo ekya North Kivu n'amaserengeta. Kakati nga tebannaba kweddiza ebitundu ebyawambibwa mu kitundu ekyamambuka, abasajja babano ate era bazzeemu okuwamba ekitundu ekirala kye bayita Ihusi nga boolekera Bukavu, boolekera Bukavu. M23 balumiriza amagye ag'eggwanga erya Congo, FARDC forces, ne balabula nti ekikolebwa kiyinza okuvaako a full scale war. Akaseera kano amagye gano aga M23 bayite bayeekera balumiriza FARDC n'amagye g'eggwanga erya Burundi nti okukozesa akaseera aka cease fire okwongera okwenyweza n'okusomba ebyokulwanyisa, newankubadde nga akaseera kakulabika nti emundu egenda maaso n'okuba nti esirika. Omuyeekera alabudde gavumenti, omuyeekera alabudde gavumenti. Wulira omuyeekera bw'alabula. Abayeekera bafulumizza ekiwandiiko ne bagenda maaso n'okulabika nti balabula gavumenti nti please, singa tewabaawo kikolebwa, tugenda kuddamu tusumulule emundu ku fronts zonna, mujja tuwulira. Tulabula gavumenti erekerawo okutulumba. Omuyeekera yagamba gavumenti, tulabula gavumenti erekerawo okulumba ebitundu bye twawamba, mulekerawo okutukolako counter attack. Okitegedde? Mulekerawo tukolako counter attack. Bwe mutakikomya, kyetugenda okukola mujja kukiwulira. Ate nno tebusaaga, obwo obusajja tebusaaga. Buwambye ekibuga kye bayita Ihusi, tawuni si nnene nnyo. Ekitundu ekyo bamaze okuba nti bakiwamba olunaku oluyise, naye bagambye nti a ekyo kikyali kituuza, bwe tunaddamu ne tusitula enkundi mugenda kutuwulira. Osaaga, mugenda kutuwulira. Emundu evuga, naye nga amagye g'eggwanga erya Congo nga geyambibwako ag'eggwanga erya Burundi nti bali mu kulaunchinga, bali mu kuteekateeka okulaunchinga attack. Baagala okulumba ekitundu ekiyitibwa Kalehe, ekitundu ekiyitibwa Nyabibwe n'ebitundu ebirinaanyeewo. Kati M23 egambye, tutegedde pulaani zonna zemubadde mukoze mu kaseera ka ceasefire, mwe mubadde wakati mu kweteekateeka ogezaako okulabika nti mutulumba, bati mulinde ekigenda okuddako, mulinde ekigenda okuddako, mujja kiwulira. Kale nno ebirala ebigenda maaso n'okulabika nti biva sayidi eyo, otegedde nti emmundu ezeemu okulabika nti evuga buteddisa wakati w'amagye aga FARDC gali wamu n'amagye ag'eggwanga erya Burundi okuluma positions ez'abasajja ba M23, nabo ne baddamu okuba era nga bamba ekitundu ekiyitibwa Ehusi. Naye ng'akaseera kano amagye ag'eggwanga la gavumenti y'eggwanga etubira DRC bwete egenze maaso n'okuyimiriza ennyonyi zonna ezibadde zibuukira munda mu ggwanga erya Congo nga ziva Rwanda, Rwanda Air. Ennyonyi zaabwe zonna babagambye nti wano mubadde muyitawo nga mugenda mu mawanga amalala, temukkirizibwa. Congo emaze okuggala airspace yaayo ku nnyonyi zonna ez'eggwanga erya Rwanda. Tetunnaba kumanya lwaki Rwanda ne bagambye nti airspace eri closed, eri ennyonyi za Rwanda tezikkirizibwa kuyitayo. Enaayitayo yenaamanya ekinaava mu yeebiraka. Akaseera kano kennyini Rwanda Air nabafulumizaawo statement ne bategeeza abasaabaze abadde balina okutambula nga bayita mu route ey'e Congo nti tekigenda kusoboka. Bali mu kumagamaga okulaba ennyonyi yaabwe eya Rwanda Air egenda kulabika nti eyitawa, era ne babagamba nti basigale nga bagoberera emikutu egya website n'omukutu ogwa X kw'ossa ne offices ez'enjawulo eza Rwanda Air, bamanye ennyonyi ezibadde ziri scheduled okuyita mu ggwanga eritibwa erya DR Congo kakati zigenda kuyita wa. Naye ng'ekiriwo babagambye nti ennyonyi zonna ez'eggwanga eritibwa erya DR Congo tezikkirizibwa, ennyonyi za Rwanda akaseera kano tezikkirizibwa kuddamu kuyita oba okusaalimbira mu bwengulu bw'eggwanga eritibwa erya Congo. Nga bwe bitambula DRC, embeera nga bwetambula, Rwanda ennyonyi zaayo zonna ezibadde ziyita e Congo bazi